Mbaaniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tukola zebra cupcakes nga tetukozesezza butter. Zino cupcakes tugenda kubeera nga tukozesa oil, butto owaffe owa bulijjo. Bw'obadde tonnaba kusubscribinga, please subscribe, like the video and leave a comment below. Tugenda kutandika n'amagi. Eno recipe gye nakozesezza egenda kuba nga ekuwa around 2 dozens oba 24 cupcakes z'ogenda okubeera ng'oggyamu. So kozesa amagi gateekemu, gaawe mulabye mu recipe gaabadde amagi 4. Amagi ng'oggyeko okubeera nti gawoomya cakes zino, gayambako n'okubeera nti gy'okoma okukozesa amagi amangi mu keeki oba okusinziira ku recipe eyo, keeki yo gy'egenda okubeera nga ezimba oba okuvaayo ng'eri mu structure, oba nga mpanvu oba nga nnene mu ngeri yonna okusinziira ku magi. So amagi bw'ogamikisinze bulungi n'eŋŋano ge gabeera nga gayamba okuditamininga ekika kya keeki, obuwanvu bwayo, obunene bwayo gy'ogenda okubeera nga oggyamu, kubanga gayambako okubeera nti gazimbya keeki eno. Oluvannyuma beera nga ogattamu oil. Oil oba omukozesa, kozesa oil atayina kawoowo, kati nga coconut oil nti aba awunya, naye bw'oba okozesezza nga sunflower oil ono tawunya, so kiba kigenda kubeera nga kiyamba nti oil oyo aleme kubeera ng'atta flavour gye wandyetaaze mu keeki oba gy'ogenderera okubeera nga okola mu cakes zino. So making sure nti oba okozesa oil atayina kawoowo, aleme kubeera nga interferinga ne other ingredients oba ne other flavours z'ogenda okubeera nga okozesa mu keeki. Oluvannyuma beera ng'oteekamu sukaali, naye obeere ng'omukuba. Sukaali ono ekisookera ddala ayamba okubeera nti nno protectinga keeki eno okubeera nti ebaawo akabanga, agiyamba okubeera nti tebeera dry, kugonda, okubeera nti ewooma, n'okugimeekinga okuba nti eri soft. So sukaali wa mugaso nnyo nga tubekinga keeki, si kubeera nti just yateekamu buteesi kuwoomya kwokka. Oluvannyuma beera ng'okozesa baking powder omuteekemu, naye obeere ng'omumikisinga bulungi. Baking powder obviously ono abeera wa kuzimbulukusa keeki. So mu kumikisinga bulungi nnyo n'okakasa nti buli wamu wonna weetabudde bulungi, kiyamba okubeera nti bata eno gye tugenda okukola eya keeki egenda kubeera ng'erimu empewo eyo, oba ng'eri aerated bulungi, nti wenaaba egenze mu oven egenda kubeera nga esobola okuba ng'ezimba okusinziira ku bungi bwa baking powder bw'oba okozesezza n'okusinziira ku recipe eyo gy'oba okozesezza oba gy'oba ogoberedde. Oluvannyuma tandika okubeera ng'oadingamu eŋŋano, then otabule paka nga bata avuddemu bulungi nnyo. Please don't forget to click on the bell to turn on your notifications, obeere notified buli we mba nga postinze vidiyo empya. Cupcakes zino osobola ozzikola ne zikutwala okumala ennaku nga 5 ku 6 oba 7 kasita oziba ng'oziterese bulungi oluvannyuma lw'okuba nga zimaze okuva mu oven ezikuulinga. Osobola ozzikola ku occasions ez'enjawulo, osobola ozzikola a day before ng'olina any celebration, oba osobola okubeera ng'ozikola there and then ng'oyagala kubeera nga either za kunywera ku caayi, za bagenyi, za baana waka. Ate osobola okubeera ng'ozongerako frosting waggulu ne zibeera nga zifuukira ddala nnungi oba zisuutinga any occasion gy'oba oyina gy'obeera ng'ocelebratinga. Oluvannyuma nga bata eno tugimaliriza, tugenda kubeera nga tufuna eggiiko za cocoa powder okumekinga chocolate mix ky'eno gye tugenda okubeera nga tukozesa. Muteekemu then odividinga ebbata ono into half, omikisinga okozese ku mata amatonotono. Bata eno yonna yonna zirina okuba nga zifulowinga, nti eya vanilla eno ebeere ng'efulowinga, n'eri eya chocolate ebeere ng'efulowinga bulungi nga bwe muti bwe mulaba, nti oscoopinga eggiiko emu oba osena eggiiko emu then n'ogatta mu cup liners, then oluvannyuma gireke ebeere ng'esotolinga eyo eggiiko oba ebeere nga ebuna bulungi nnyo mu cup liner
oluvannyuma sena ejjiiko etajjudde nnyo n'entonotono obeere ng'agiteeka mu makkati g'eri kuba twagala kuba nga tuggyamu design ey'enjawulo eya zebra cake. So tokozesa jjiiko nnamba yonna kuba twagala eno wasigale ng'ewamu waliwo waliwo gundi eya vanilla then wano ewalala nga waliwo eya chocolate. Then gye tugenda okuba nga tugenda maaso oreducinga era ku amount ya butter gw'oli mu kubeera nga osena ng'oyongerako. Ku luli twasenye jjiiko nnamba eya batono wa vanilla, kati ku luno tusena katono katono ne tubeera nga tugatta mu makkati wano ku ya chocolate. Beera nga okikola kino paka olekeyoko space entonotono cupcakes zino we zinaasobola okubeera nga zizimbira nga tuzitadde mu oven, kuba singa ojjuza nnyo bato onaasobola okubeera ng'ayiika ng'omutadde mu oven ng'oli mu kubeekinga. So beera ng'obeera moderate nga okikola kino, olekeyoko gaapu waggulu keeki weegenda okubeera nga zizimbira. Teweerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video, leave a comment below obeeko ky'obuuza oba ky'owabula okusinziira ku vidiyo zange ez'enjawulo. So tandika okubeera ng'okozesa toothpick, otandika okubeera ng'okola designs ez'enjawulo. Designs zino zigenda kubeera nga zirabikira ku final keeki yaffe. Meanwhile beera ng'opreheatinga oven at 170. Oven eno tetwagala kubeera ng'ebeera ku temperature ya waggulu nnyo, kuba singa ebeera ku temperature ya waggulu nnyo cakes zino zisobola okubeera nga tezirisinga bulungi, kuvaayo bulungi. So zireke zibeekinge for 20 to 25 minutes oba paka ng'osobola okubeera ng'oteekamu ka toothpick ne kavaayo nga kali clean bulungi. Nga bw'oti bw'olaba keeki bwe zaavuddeyo nga ziri bulungi, zirina ka design bulungi nnyo munda. Thanks for watching. Until next time.